Kkooti enkulu e Mukono ezzeemu okutuula okuwulira omusango ogunaanibwa Matthew Kirabo gwe bateebereza okuba nti yali emabega w'okutemula Doreen Mirembe eyali muganzi we. Wabula ono n'olwaleero talabiseeko era nga pulida we Dalton Oponya asabye kkooti ebongereyo obudde banoonye omuntu ono kuba nabo tebamanyi gy'ali nga baakoma okumulako ku lunaku lw'embaga ye nga n'amasimu ge tegakyaliko. Kyokka ate oluvanyuma yeekubye engalike bw'ategeezezza kkooti nti kirabika ate engeri gye yazuulibwamu ekirwadde ki COVID-19 ng'omusawo omutendeke yandibanga yeewungulamu okulaba ng'asobola ofuna obujjanjabi. Wabula omuwabi wa gavumenti Agnes ayine byona awakanyizza ebyogerwa looya wa Kirabo n'ategeeza nga bw'alimba kkooti nti omuntu ayina COVID-19 kubanga okunoonyeza kwe baakoze baakizudde nga ne mu ddwaliro lyagamba nti Jinja Referral Hospital tagendangayo kukeberebwa. Under Chira DEF 44/2021 and the information so far reveals that the accused is not sick. Wano ayine byona asabye kkooti ekwate ssaako n'okusasuza ensimbi abo abeeyimirira Kirabo buli omu obukadde 5 era bateekebwe mu kkomera okutuusa nga Kirabo alabise era bw'atyo n'asaba kkooti eteekewo obukakulizo obukakali ku ye. For example, the issue of wedding an American citizen for purposes of absconding, that information was not revealed by the mother the last time she was in court. Kino omulamuzi Kaweesa akkiriziganyizza n'omuwabi wa gavumenti era bano bawadde ssabbiiti emu nga bamuleese oba si kyekyo bakwatibwe ssaako n'okusasula ensimbi zino. Wabula maama wa Kirabo Imelida wa Bulendo ategeezezza nga ye bw'atamanyi na mwana we gy'ali era bano basabiddwa okulaba nga bakolagana ne poliisi okulaba nga Kirabo akwatibwa. Pulida wa Kirabo ategeezezza nti ku bantu abeeyimirira omuntu we ayinawo abantu babiri bokka okuli nnyina Imelida wa Bulendo ssaako ne Benard Mbayo era nga bano balagiddwa okubaawo mu kkooti ssabbiiti ejja ate ye Nelson wa Bulendo kigambibwa mbu yafa. Tata w'omugenzi Mirembe Musoke Emmanuel ategeezezza nga pulida wa Kirabo wamu ne baganda we bwe balabika okubanga bamanyi omuvubuka ono gy'ali era bagezaako kuwuddisa kkooti naye ye agambye nti bino byonna wadde weebiri ayagala bwenkanya obw'omugenzi Mirembe. Kati tulinze ng'ennaku z'omwezi 17 lwe tunaakomawo mu kkooti nga bwe twongera okuwanjagira security agencies zonna okulaba nti omutemu ono aleetebwa mu mbuga z'amateeka. Franka Gasumba wa Simuka Uganda ategeezezza nti kino kye kiseera okulaba ng'ekiteeso ky'okuggyawo okweyimirirwa ku bantu nga bano abalina emisango eminene kyongerwamu amaanyi era n'ategeeza ng'okutwalira amateeka mu ngalo okweyongedde mu ggwanga bwe kivudde ku kitongole ekiramuzi okubeera n'abalamuzi abatono ddala. Abantu aba bulijjo balizootinze ku justice lwaki tebalaba mazima nga gadispassing babadi nakye neno ensonga nayo nkulu bannamunyala mugimanyi nti President Museveni buli lwakuliyetinga district empya akuliyetinga RDC akolera omulimu RDC n'akolera DISO n'akolera area MP ne umane MP ne bwakuliyetinga district takuliyetinga yo magistrate. Nze ngamba buli district mu Uganda yali badde ina trial magistrate. Omusango guno ogenda kuddamu ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno gwa Museneni 2021 era nga ssabbiiti ewedde kkooti emu yayisa ekiragiro eky'okukwata Kirabo wonna waali.